mujeke nsi kukunkenke nga mulinga ngati temuze nayo tugenzo kutuuka wano nga ligest singa bamaze dokulonda tinozo nali jisenge mujiraba imazo kutikingibwa nyumba nange ne kuruma emazo tikingibwa banobo ndabalonzi era tuli mukulaba nga akaluka nokagera kuyimizibwa obutagenda maaso tugetwa kusaba 12 ng'okulonda wano kwawedde dda eno ligesitanga mugiraba yawedde dda okulonderwamu kiraga nti era tumusanze amaze okutiikinga abalonzi abasinga obungi ofisi tuli wano eno ku station gaye bagitani Seta Trading Center N2Z nga ballot boxes zizino muzaba zamaze dda okujjulamu obululu